Yes, PROJOURN media atumatu jeno yoweri tibabura Museveni akazito kamususeko olwo omwatu nalagira koti eyamaje okubanga eta omukulu akulira security ya National Unity Platform amanyiddwa nga Atereddwa Kivumbi era nga bino Bobi yavuddeyo nabikakasa ku mukutu gwe ogwa Twitter nagamba nti olunaku olwaleero Atereddwa Kivumbi bamutadde ku kakalu ka kkooti ka miliyoni bbiri ziwereddwayo okusobola okubanga ateebwa oluvannyuma lw'okuwambibwa mu bukambwe abasajja bamukwata mundu ate mwattu ku misango egitategeerekeka era bagamba nti omukulu ono Atereddwa ate musajja akyali w'amaanyi era nga w'omulabawo abadde agezaako okunnyonnyola Bobi Wine biki bye yayitamu n'embeera gye bamuyisaamu ng'ali mu komera. Agamba naye ebyo byonna twabimanyira okuva eri regime. Tulina kukola bukubirire okumakinga sure nti fena tetupowa okujjako okusigala ku mulamwa regardless of ezo offers zonna ze baba batuwadde. PROJOURN media tuwe endowooza yo ku nsonga eno.